Bwoba otema ekinnya ky'emmwanyi, otunula ky'emmanga, eno waggulu ku siroopu gy'oyimirira naye n'otema ng'otunudde ky'emmanga. Olw'ensonga nti bw'otuuka olw'okuba ettaka lino twagala lyawukane, top soil ery'okungulu ne sub soil ery'owansi. Tulowooza nti bw'otuuka okutema sub soil oteekamu amaanyi mangi. Ate tosobola ditema ng'oliza waggulu. Bw'oliza osobola naye kibeera rebalias, kiba kimenyamu. N'olw'ensonga eyo, bw'oba otema ekinnya, kyalibadde kirungi ogw'otemesa ekinnya ekyo oba gwonga gw'otema, tunula wammanga ate ettaka lidde waggulu. Ttaka lisooka mu bufunze lirina kudda waggulu, kye kyangu. Erya wansi lidde wammanga. Kati bwe tuba tusimye ekinnya kyaffe kino, ekinnya ebiseera ebisinga tusoosaamu bisubi, tusoosaamu muddo guno. Ekyo ekikolwa kye tukola kiyambako ebintu bibiri. Ekirungi kye kisooka nti bw'oba tolina busa bumala oba oba tolina maniwa amala, maniwa ono gwe tuyiwako atuyamba kinene nnyo nti ajja n'atabagana n'omuddo guno. Ajja n'atabagana naki n'omuddo guno. Kati bw'atabagana nagwo, ojjukira nti ensolo zino nazo zaalya muddo okukola maniwa. Kiba kitegeeza nti maniwa ono gw'oyongeddeko, ajja kutabagana butereevu n'omuddo. Bw'atabagana butereevu n'omuddo, n'omuddo gufuuka maniwa mu mbeera eyo. Kati bwe tunaasimba emmwanyi eno, endokwa eno erina okuba nga akaveera tukaggyako naye tetukasala nga bulijjo abantu abalala bwe bakasala. Osooka n'okanyiga, onyiga kanyige, kubanga bw'okasala oba okosa emirandira ate n'ejjirito onaagula bupaketi bumeka. Kale nno bw'omaliriza sowola kasowole bw'oti. Okaddiza ddala obaako ne bbaafu zo wano bbiri kati muno ng'osuulamu teni ng'ojja wano ng'ate obyala kabyale. Okubyala tugamba osokoola n'owummuza. Kati nga tonnaba kumaliriza kuwummuza, olina okubaayo n'ekigimusa kya bayo pawa. Just olubatu lumu mu mukono gwo bwe guti luba lumala. Kati wano wennyini bw'omaliriza okaziike, naye kitegeeza nti ettaka wano wennyini osussaawo katone wabadde ettaka ly'emmwanyi lyennyini. Susaawo yinchi ezinga bbiri, yinchi ezibiri zezimu. Susaawo yinchi ezinga bbiri, then n'omaliriza eno emmwanyi. Kati ogugwo ogukoze bisigadde birekere Mukama, kubanga si gwo ogula enkuba, si gwo ogula okusigeni yadde omusana. Ate n'ebigimusa ebimu ebisanzeemu mu ttaka. Kale awo kye bagamba nti awo omaze okusimba kaawa nga weeyongerayo ku muki ku kinnya ekirala. Mulimi munnange nkulamusizzaako, nate olwaleero njagala okukwanjulirayo enteekateeka empya gye tutambula nayo ey'emmwanyi. Kya bulijjo mubala ogukubibwa mu bitundu wano ebisinga mu ggwanga tugambe nti enkumbi terimba. Ne guno omulundi njagala okwanjulira ensonga yaffe ey'emmwanyi, eya emmwanyi eno eya fuuti enfundako. Ku luno tugenda kuba tulaga emmwanyi eno nga emmwanyi eno tugifunzizza amabanga okugezaako okukyusa amakungula gaffe. Kubanga buli w'ofunza amabanga kiba kitegeeza kinene nti amabanga ge walisimbyemu emiti emitono, emiti egyo gyeyongera oba densite weeyongera densite y'emmwanyi, ate era n'amakungula ne gakyuka. Kakati mwe mu mbeera eyo, olwaleero njagala okubalambuzaako ku mmwanyi eno
Mwanyi eneri 45 ku 5. 45 ku 5. Songa ate mwanyi bulijja zijja zirabika zibeera za futi 10 ku 10. Mumbere eyo kakati futi we zibeera 10 ku 10 wabeera n'emiti 4 ana mugumu. Chokate bobeera nga osimbye futi 5 ku 5. Mu yika obeera n'emiti 1764. Yenja uleyo jenja gala tu fena tutondewo oba tutunulire. Nti gwe bwoba oyina capacity ja kilograms wachiri mukaga ku buli muti. Nze ne bwenzi ja Kenya eramba nkusinzeeko mu makungula. Kale nno lunaku olwaleero mbadde nsabira ddala nti tuwuliziganyeeko ate era tusobole okubanga ensonga eno tujetegereza bulungi. Waliwo kye bayita companion planting oba cropping. Omuntu w'alimira ekirime ekimu naye nga kiyambako ekirala obanga ebirime biyambagane. Kati wano wansi tutunuulidde nga tulima tulinawo emmwanyi mwanyiino. Kyokka ate mu mbeera y'emu tulina n'ekitooke, ekitooke kyekyo era ekitooke kino ky'olaba kikola shade. Emmwanyi eno etya nnyo oluusi etera okutya ekisana ekingi. Naye ate emmwanyi bw'ebeera ng'ekolera ekulira wansi wa kisiikirize ekola bulungi. Kati olaba nti nze wano mba ndi ettooke, nze wano mba ndi ettooke at the same time ate n'emmwanyi nga bw'ejja. Kyokka ate nga n'omukozi eyazze okukola oba abankolerako ne bwe mba nze nkoze mba nkozesa ejjinja limu okukuba ebinyonyi ebisukka mu bibiri. Kiki kye ŋŋendako nti ne wano wennyini w'enkyali ne wootameroni yaakavaamu. Kyokka sizoni ejja nsobolera okusimbamu ebijanjaalo, nsobola okusimbamu ennyaanyi, nsobola okusimbamu kaamulali, ebintu ebyo ebitakula nga biyambuka. Kati nsobola obitambuliza ate mu mwanyi ate ng'era we mbitambuliza ne mu bitooke. Kakati kino kye bayita coffee banana plantation under companion cropping. Coffee banana plantation tusunuliranga emmwanyi esinga obungi mu bitooke. Emmwanyi gye tuba twasimba mu bitooke kyokka ate banana coffee plantation tutunuliranga banana oba amatooke ge gasingamu obungi ate nga emmwanyi y'entono. Kati kino kye tuliko emmwanyi esingamu obungi ate ebitooke by'ebitono. Kati ne wenaaba njagala kusimbamu nga lejumu oba nga njagala simbamu ng'ekijanjalo sobola kisimbamu era ne kitambula bulungi. Byebitono by'ennyinza okugabanako naawe lwaleero.